Bulirucha government yebaka amateeka geleta agayinza okulungamya ebyenjigiriza nga n'olwaleero olupapula lwa government lufulumiza amawulire agalaga nti government eyagala kutandika nkola ya kubalirira amasomero g'obwannannyini wabula kino ekibiina ekitaba abannannyini masomero bino babiwakanyizza. Government naddala ekitongole ky'ebyenjigiriza okutandika okuditinga amasomero g'obwannannyini tesasa kubanga kati government era kufuka muwa nga yewaba yewozesa yesala omusanga tiyebonereza. Alex Seluwu sabawandisi w'ekibiina ekitaba bannannyini masomero ag'obwannannyini agamba nti mu kino government teyina kwerabira nti amasomero nago business nga business endala abadde tutadde sente zaabwe mu byenjigiriza nga basuubira okufunayo akasente kaabwe kabataddemu ali nabo babeere bulungi bateekeko n'ebyenjigiriza eby'omulembe tebagenda kugira Pega kuchisobola, kuwa balaba, ebyenjigiriza, bobiteka msentezo zigenda kufa. Ananga government teina busobozi, teina wadde obusobozi, obusobo kutambuza ebyenjigiriza. Na ye tengeride, nga bananyini masumi tebali iko. Tuwetuwa nga, olwaleero tina abaana obukadde munaana obusumi ya masumi nga private. Olwaleero tuganti masumi nga private gachali uo, galemeddwa okutambuza business. Olw'obukwakulizo kwa kulizu gavumenti wetekako, abaana bagenda uo. Seluwa ayongerako nti ekitongole ekiwooza ky'omusolo kye kirina okukola omulimu guno so si kya byanjigiriza. Nungi naye oba ogenda goditinga kitegeeza ovudde ku mulimu gwo gw'olina okukola ogw'okubeera ng'otulungamya odde ate mu mulimu gwa URA kati simanyi olwo URA egenda kuba ekola mulimu ki wabula baba ng'aba gavumenti bo kibasaanidde okuwaayo audit reports lwaki kibakakatako kubanga sente gavumenti eba ku sente zaabwe baina okulaga ensaasaanya yaazo nekatife URA yetuvunaanyizibwa. Seluwa akoonye ne ku kya gavumenti okwagala okutandika okugereka ebisale ebisasulibwa abayizi b'amasomero g'obwannannyini. Gavumenti okubanga esalawo ku bisale ebirina okusasulwa mu masomero ku lwanga entunuulira tekyandibadde kibi mu masomero gaayo naye amasomero g'obwannannyini okutandika okusalawo omukirabira ddaladdala nga gavumenti yavudde ku mulamwa. Actually ministry y'ebyenjigiriza eri mu kizikiza mwetambulira kubanga ekyo kyennyininnyini kyekola wadde yo ekozesa ennyingo gye bayita section 7 mu education act nti minisita alisalangawo ebisale naye tebaalaga oba alisalawo mu gavumenti oba mu private naye wabula ate kimenya amateeka nti section rather article 21 ya constitution ekugamba omunnayuganda yenna tajja kusosolwanga mu byafuna. Seluwa agamba nti gavumenti esaanye esooke eyambeko amasomero g'obwannannyini mu kusasula ebyetaago byago olwo eyingire ne mu ky'okugereka ebisale mu mbeera eyo ebikozesa ebyetaagisa byonna okutambuza essomero tubiteekawo nga gavumenti wetulagira era ekitongole kya inspectorate kikkiriza amasomero kirambula amasomero nojja natugamba kino mukiteekewo netubiteekawo kati musango ki gwe tubatuzizza kigendererwa kyekirimu ekyokubiri tolina gw'ojja n'ogamba nti ogereka ebisale ew'omuntu gw'otalina kuwa ate gavumenti eyige ekyasuula kye tuyita capital rather communism oba ekyasuula socialism mu nsi yonna government kulooza nti buli kimu ekisobola okuba. Shafik Alfad yabaddeyo ku Radio Delta TV Amasukkulumu.